Kakati naye mumbejja ayogerwako oyo omumbejja Angela solo omumbejja. Way. Gwe tuva mu kkubo naawe, tugende tuyitewo. Dude, this is a guest boy. Gwe tolaba nti ndi bbali, emmotoka efudde, piki yange efudde. I'll clap ahead. Tukutuku efiiridde wano, namugamba dde ebbali eno mwatantegeera. Are you sick? Gwe oli mulwadde? You! I said take this out of my Jawo katukutuku mu kkubo. Eh? Which I think be this and this morning? Naye gwe mukazi gwe obadde ki? Namubalula oluyi. Nonsense. Aka neno omukazi akubaani bw'atyo, ankuba atya? Onyara! Embwa eno. Eh! Ovumaani gambye kujja tukutuku mu kkubo, okanikira otya mu kkubo? Kazi omukazi ono tategeera. Kati neyo nga tuvaayo tukumukate side endala yewali omukyala business woman ng'emirimu gyagikolera ku online. Okay. Basita bonna.